Mu mwaka gwa 2006 ekibiina kya United Nations kyatandika okukakkala emirimu gyakyo kuno mu butongole mu mambuka ga Uganda. Bano bwe baali bazze endagaano yaabwe obuggya mu mwaka gwa 2019 baagaziya amatwale nga kati beetoolola eggwanga lyonna wabula nga buli kye bakola bakyesigamya ku ddembe ly'obuntu era nga bwe butuukidde olwaleero baatandikawo n'emisomo egy'okubangula abantu ku ddembe ly'obuntu. Wabula kigambibwa nti ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno ekitongole kino kyakibuukako gavumenti ng'eyita Ministry y'ensonga z'omunda mu ggwanga bwe baakitegeeza nti tebakyekyetaaga era si beetegefu kuzza ndagaano yaabwe bujja. Kino kyasiikula emitima gy'abantu nga bagamba nti kano kandi baakakodde gavumenti keeyagala okuyitamu okwagala okukola ebikolwa eby'ekko ku bannansi awatali agikuba ku mikono. Mu kwogerako n'omuwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga za Buganda Oweekitiibwa Robert Ssebunya awabudde gavumenti okukola ennongoosereza mu nsalawo yaayo kubanga kino kyakulowoozesa buli muntu nti bye bazze bawakanya tewali kuwannaanya babyenyigiramu butereevu. Kituwa nga twetaaga okugenda mu maaso nukulati si ya pe etekuwa mwekitiru. Nuku mekinga shua. Di yes. Bino watu kwa gira kwa sibi tufu. Kwa kulaba anti ofisi ya zisigara huu. Neturu wanga tukena na zobu guunji. Kwa wanga waini ya nsabiji wako ze. Ekinchikenda kudare dara. Yachi ya wangu. Singa ekitongole kino endagaano yaayegaana okuddizibwa obuggya okusinziira ku Ssebunya kigenda kwongera okulaga nti Uganda eddembe ly'obuntu liri mu mpapula na bigambo. Okuggalawo ofiisi ya UN sirowooza nti kiyamba munnayuganda. Kiyinza kuba kiyamba gavumenti mu ngeri y'ekirabamu naye kyongera ate kutegeeza ensi yonna nti mu Uganda temuli ddembe lya buntu oba weriri lwaki bagobye ne baggalawo ekitongole ekyo. Abanenya bannayuganda abamu olw'okukowoolanga obuyambi okuva mu bazungu nabaaba wabudde okukikomya era n'abajjukiza nti Uganda emu ku mawanga agaafugibwa abafuzi b'amatwale agalina endagaano ze gassaako omukono nga gakkiriza ekitongole kirongoola eddembe ly'obuntu okukolerayo. Buli nsi eyeefuga eyina obuvunaanyizibwa ku UN United Nations era United Nations eyina byeteekwa okukola wabanga waliwo ekikyamu era ekikola nga bayita mu offices bayina ki ziri mu Uganda. N'olwekyo kino tukitegeeza nti Uganda erina kukozesa buli kiseera okuba ng'edipendinga ku bazungu. Oyinza okukozesa nga eyo office tebadde mu bazungu omuntu mu baddugavu. Kwa international bodies nga zino zonna zonna zikozesa Ethiopians, Ugandans, n'omusango ogeze mu nsi ng'eyo nga ne Human Rights Desk agikolera mu nsi eyo nga munnayuganda basumuzungu. Ye munnakibiina kya NRM Luutu Mukasa ekya gavumenti okugaana okuzza endagaano yaayo n'ekitongole kino obuggya agamba nti tekitegeeza nti Uganda tessa kitiibwa mu ddembe ly'abuntu. Kati lujiwe eno gavumenti yerabika nga etakkiriza eraba nga ekitali relevant tekitegeeza nti eddembe ly'obuntu gavumenti erirabiddudirwanirira kyakubiri tekitegeeza nti UN tugyetemyeko. Wabula ono anenyeza gavumenti okubeera nga kyesirikidde mu byekola era abantu ekibaviirako okugikubamu ebituli yadde oluusi biba birungi. Bwe tulitegeera nti buli muntu yeetaaga okuyisa munne ng'omuntu oba UN weri oba teriiwo bannayuganda basobola okugonjoola ensonga ezo. Munaku zino okiraba omuntu yenna alina akakwatibwa NRM bamutulugunya mu society tewali acomplaining. Ate ne gavumenti nkugamba ebintu byonna bye bigwawo gwe n'osirika nga busirizi n'omumunyala bumanyaza abantu bwe bakukyawa awatali nsonga ntuufu ddayo ku nnono y'okubuulira abantu ekyabaddewo singa abantu bategeera ekyabaddewo ebikyete byanditwereze. Paulo Mugaba yabaddeyo kwa Delta TV amasukkulumu.